omwami ono bamuyita Kakalamu so kwogera bwoti abakungu bamalabe sembera wano bwoti tasobola kwogera olw'omukwano gwe gwabadde alina n'omusajja kwe tuzze okuwerekera mu kitiibwa Jajja Ichuli. Munaamusonyiwa tasobola kwogera. Jajja Ichuli yaleetebwa omusajja muyita Pengepenge yeyantegeeza etusigala ne Jajja Ichuli n'anjagala nnyo era twali tukwataganira wamu nga buli kintu kyonna tukikola bulungi. Nsaba Abannayuganda ffenna nga bwe tuli wano Jajja Ichuli tumusabire Allah amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Ne neebaza Haji Honorable Nsereko Muhammad omwami oyo atulambise nze ne Jajja Ichuli atulambise nawe ensobi. Nze nakwata Jajja Ichuli ne muteeka wa muzeyide b'ekkulu nze nakulira b'ekkulu essimu omukulu Edmizaya nsaba ko babloga bannaye eri tenti eri ma VIP nga tusobola okubeera nga tulabagana bulungi. Nsaba tusikemu katono emabega wali abantu bali babeere nga bafulumenga ekigenda maaso tuleme babikka. Again, Allah awe omugenzi ekyumulo ekyemirembe. Penge gy'oli muganda wange guma muganda wo gwe waleeta mu blogi Allah bwatu bwasazeewo naye kirungi akasimu kawankubidde nsobodde okubeera nti no ntuuka nentuusa obubaka bwo. Yes, babloggers abali wano bangi abamu tebabamanyi abalala babamanyi. Nsaba buli muntu agenda kwogera erinnya lye. Honorable Segirinya Muhammad nawe taata oli blogger nkolamusiza maximum respect. Yes, nsaba ntandikire wano jangu wano oyogere bwogezi linnya lyo otole salaamu. Assalamu alaikum. Erinnya lyange bamuyita Sarah Henza abasinga ndowooza lyommanyi. Simanyi engeri gyekituuse wano kyewuunyisa okubanga tuli wano nga tuyakira okusiibula Isima atwagadde kyekigambo kyensobola okwogera nti Isima buli omu ku ffe amwagadde mu kiti kye. Isima atwagadde era nensaba Allah mugaziyize ensanaye amuwe n'ekiwummulo eky'emirembe. Bannaye tusabye kwogera bwogezi mannya olw'obudde. Bambi twogere bwogezi linnya nakutoka salaamu kima tata gwotako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amanya yenze Abdul Sempija from Djibouti. Thank you. Bannange kitalo nnyo kitala ddala amanya agange nze Alan Cruz kitalo nnyo kyayisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amanya nze Pizikilak. Allahumma ghafirahu wa rahamahu waskunuhu fi jannati na'im. Divosh Amanya nze Divosh Matovu ngakola n'omukutu baguyita Celebrity Track UG. Amanya agange nze Superstar kitalo nnyo ekyamunaffe small access. Tusaba Mukama akamuwe ekiwummulo eky'emirembe. Amanya Vicky kola n'omukutu Vicky exclusive kitalo nnyo ekya muganda waffe. Yino poloti etundibwa n'ennyumba yaamu esangibwa Wakisonga wakava Nansana mu katawuni k'Ebbanda. Tawuni ekuze amakubo malungi era n'ebikondo byolaba bye byawula akabanja mweri ku banneiba. Ennyumba eno ya bisenge bibiri n'eddiro eddene ebulako plasta na kuggala. Weri waliwo abantu bangi era osobola okuvaayo n'okulya mu kibuga Kampala. Naawe ayagala poloti
ez'ebyapa 150 ebuddo omukubira ku ssimu wansi awo n'obeera ng'oyogera ne nannyini waabyo direct. Abapasha Styles Fashion Store abasangibwa ku Ham Shopping Grounds Block U shop number U78 ne U79 basuubuza ate naawe wagula kamukamu. Balina engoye nga t-shirts, plain nezo ziriko ebifaananyi, sweater shirts, jeans, shorts, capes, unisex pants, jumpers, emisipi, branded stockings, sweaters kosa ne jacket. Basangibwa ku namba y'essimu eri wansi awo ku call ne WhatsApp naawe ayagala okudelivalingira mutegeregana. Gwe ayagala cakes eza buli kika n'okuyiga okuzikola, Morris Cakes and Bakery Limited bakola cakes eza birthday, okwanjula, baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala. Balina donuts, bread eby'omulembe. Basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran. Ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp, kola order keeke ekutuukako yonna gy'owangaalira. Gwe ayagala okuzimba biodigester oba septic tanka ey'omulembe guno giyite kaabuyonjo etali ya ssente ate ng'egenda mu kifo kifunda, tewunya ate tenuunwamu. Oyina ssomero, oyina ddwaliro, mizigo, maka. Kubira abaali Hila Holdings Uganda Limited ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp babere ng'ate bakutereereza ebya kaabuyonjo mu kifo kyonna ky'oyagala ogiteekamu. Arapex Tire Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayozi z'ezinywere mu ddiiro, ku lubalaza, mu kisenge oba mu kinaabiro, oli wa ddwaliro, oli wa keedi oba ekifo kyonna ky'oyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tile Center ku Salama Road, kosa n'ennamba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitama nnyo okufiirwa mukwano gwaffe Isma abadde blogger ate nga kitunzi w'ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM, ate abadde muwagizi wa Muzeeyi Museveni, ate abadde muwagizi wa General Muhoozi. Ku lwaffe ng'aba MK Movement twafunye amawulire ag'okufa ogw'okutibwa kwa Isma mu Bukambwe akawungeezi k'olweggulo, twabadde Kasese. Mukama waffe chairman n'alagira nti tujje twetabe mu kuziika. So lutuuse ku makya netwegatta ku famire okuprosesinga omubiri gw'omugenzi ogujja mulago ogutwala mu maka ga kitaawe ezana. Era wabadde wabulawo budget ebadde ya $5,000,000, Muzeeyi budget gyeyatuwadde ng'ebulako $5,000,000. Mukama waffe General Muhoozi nazo n'aziweereza ku simu ya Muzeeyi ziyambeko mu kuziika. Ffe ng'aba MK Movement tunyoleddwa nnyo okufiirwa mukwano gwaffe, era tusaba Katonda omwoyo gw'omugenzi agulamuze ekisa, ate era tusaba n'abo abakambwe abagenda bata abantu obukambwe mu bukendeeze, ate tubasaba abatemu abo abatemu bamanyi gye bali. So twagala Mukama muwumuze emirembe, ate n'okunoonyereza General Muhoozi agambye mu mukutu gwe, agambye tubategeeze nti ye mwennyini asukiddemu okwegatta ku poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe ebirala okulaba nti tufuna abatemu abasse Buganda waffe, n'abalina obusungu obungi babukendeeza. Kitalo kya mukwano gwaffe Isima. Era mwenna abali wano muli bakandideeti bakufa temuseka nnyo. Kuba empologoma erya muddo, empologoma terya muddo, erya ennyama, erya ennyama. Ennyama bw'eggwayo ng'erya omwana gwayo, omwana gwayo bw'eguggwayo nga yo kennyini efa. Kitegeeza ki? Jajja Ichuli sayidi gy'abadde awagira buli ssaawa neeranga ng'ate ye tuleese wano mu maziga bw'atayiga era takola mutima oyiga ddi. Era Bannayuganda mukimanyi ng'ekisinza basibako embeera endi mutya okufa. Bonna bonna abali wano muli bazadde mwazaala abaana, nina mukwano gwange bala musijja mukwekerera. Baby forbid omwana we yafa. Naye yamuteekamu obulungu busa ku mwana yagaana okuwona. Nze nali mulina mu ngalo bwe kitegeeza Katonda yagaba obulamu. Kubanga ssente n'emmundu esobola kutaasa, ekikutaasa kiba wa Katonda kubanga eri gyewajjamu ku nsi tewagimanya. Amanya n'eddoboozi bampita architect Kyenkya Ashurafu Mukiibi nga nze omu ku kwabo abakola mu Regico Construction Company Limited. Nze yakuba pulaani ennyumba eyo ne bannanga bitukola mu company. Ennyumba eno nga bw'ogiraba ekisookera ddala ya bisenge 5. Ya bisenge 5 nti ku ground floor ndiwe wano wolaba wano. Waliwo ebisenge 2 ebisulwamu. Ebisenge 2 ebisulwamu we wali ne kitchen, waliwo ne dining,
waliwo ne sitting room nga ngazi bulungi, then eri waggulu gy'ogenda okusanga master bedroom ennene obulungi kubanga mu kyo erimu walk-in closet nti omuntu amala kuyitamu n'alaba wardrobes ze ng'aziraba mwe muli master bedroom naye ina toilet yayo eri self contained n'ebisenge byonna ebiri waggulu eyo biri self contained. So mukola plan abeera nannyini yakuwa idea oba gojja ne idea yo ne tugenda n'eyo? Ebiseera ebisinga onannyini aba n'ekirooto n'agamba nze nandyagadde ennyumba yange neefaanana bweti ne bweti ne bweti, kati bwantunuzaamu ekirooto ky'ennyumba ye nange kwentandikira okuzimba ne mugamba okusinza ku kirooto kyo tujja kukola bwe tuti tujja kukola bwe tuti ne bwe tuti nendeba kuba ndowooza kankiyita dictator nti kyekyo kyenkuwadde ky'oba okola ki ky'oba ozimba mba nina okufuba okulaba nti ekirooto kyoyo client nyumba ye nti sisa mugamba nti kati ng'ono nga yagala ebisenge 5 sobola kuva ne mugamba zimba ebisenge 5 ye aba alina ensonga lwaki ayaga ebisenge bimeka 5 kati nze muyambako nti kino kisenge kibeere wano kino kibeere wano ku nsonga eno n'eno nti oba ku nsonga ya plumbing ekisenge kiteeke wano ku nsonga ya nti master bedroom yeetaaga privacy giteeke wano bweti kwegana ne mu designing nyumba enaalabika etya nze kyebimu architect bye tukola kukwata birooto by'abantu kubiteeka into reality. Ati Logical Construction Company tulina abakugu b'enjawulo, tulina nga onalaba nti tulina ba architects, tulina ba structural engineer, tulina ba painter, tulina ba electrical. Onatuuka ewaggulu jasanga nti slab etwagitaddemu pipe z'amasannyalaze tetwayise balala ffe kennyini n'abantu baffe nga bwe tukola fe abakoze etya abakyekoledde. Kwegamba Logical emirimu gye tukola gono tukuba plan mwekyo ne tukola electrical ebyamasannyalaze, ne tukola plumbing ebyo ebyamazzi, ne tupaintinga, ne tukola interior designing, landscaping ebya compound, ebyo byonna Logical Construction Company tubikola sebo. Era Katonda wanaabakkiriza ojja genda okudda kwene ennyumba nga fe abali kati nga tuli mu kukola teyiro nazo tuzisiba, ojja genda okudda kw'ennyumba ate nga ffe tuli mu kugisiiga langi. So kwegamba omuntu wakolagana nammwe teri kukyusakyusa bakozi, teri kukyusa bakozi, tusobola asobola we tuba tukanyiza bulungi omanye ebintu ebyemirimu gyaffe bya kukanya na kwesigaŋŋana kira nti waba atwesize naga kati Logical gyenkutte era naffe obwesigwa bwe tetubusuula tusobola n'okugamba nti tuzimbe ennyumba ntumuwa kisumuluzo ye n'akeera enkya ng'ayingira buyingizi nga bukimu tukikoze. Mu kuzimba ennyumba zino eza kalina nze naawe buli omu yali badde agyeyagaliza naye ebiseera ebimu tumanyi nti kalina z'abagagga bokka. Kituufu ekyo oba buli muntu asobola ozimba kalina ye wamba nga ngisobola nnyinza kukola ntya nange okuteekawo kalina biki bye nnyina okutunulira? Kati ekintu ng'ekyo nga bwe nkugambye nti okuzimba ekkalina tekitandika butandisi nti tukitandikawa mu pulaani. Kati omuntu ajjanga omuntu ayinza okuba nga ayagala ya bisenge 5 naye n'agamba nti na ssente weezi ntugamba ebisenge 5 biza obutakola ki obutavaayo kusinza ku ssente z'olina nti kola ebisenge 4 ebakola ebisenge 3. Nga bwe nkugambye nti aba alina okuva eno manyi tubikola mpola phases netugamba tutandise ku phase ya pulaani kati tugamba nti ku phase ya pulaani ffe nga Logical tujja kusaba bakakadde wajja kusaba $5,000 nga bwe nkugambye nti bibya byakuteesegana ne bakirayanti baffe tetuteekawo nti kyatteeka nti kukira pulaani mu Logical oba yakalina kakadde oba bukadde 2 oba $2,000 emba yakuteeseganya nti kirayanti wange azze enfuna ye eri bweti nti ne tulaba engeri gye tumukolera okusinziira kukola ki ku nfuna ye. Era omuntu ayinza okuba ayagala kalina nenga ssente aziina asobola n'agamba tukube pulaani n'awummulamu n'agamba tusime omusingi n'awummulamu tuzimbira ddala bangalo ennyumba ezikoma wansi, ennyumba ya bulijjo kisenge kimu bisenge 2 bisenge 3 kwegamba yonna kyonna nga kizimbibwa ne ba toilet ffe tubizimba